bakyuka emikono gitumagira mu masanyu ebizibu ebijja bakyuka Maama takyuka alisigala Maama ulira ayinza okuba nga mwavu gomesi yandimangalire ye Maama sirikawo mami mwana kale yandibanga teyasoma ngera n'oluzungu talumanyi. Export TV to the world. Iganga, ganja no ame. Ganja no ame. Bananga akadde kana I am so excitement for the telling you that Lucy. Abana be Iganga nti twabasuubiza basoga bene gamba nti tuli mu kkubo. Ababitujja. Banange tusimbula essaawa eno ku kitebe kyaffe ekikulu ganja ni ame. Bana nsanse ganja ni ame nsanse nnyo balaba mwenna. Abawagizi baffe okuva mu bitundu byonna eno ame weebejja ebejja. Booking si n'ebirala byonna n'emikwano gyaffe abasobedde okugenda naffe. Enamba yaffe ey'essimu ey'Omukunja Atasera n'ey'omwana Soda manager n'abalala zibeerangawo awo mwebala abatuwadde ku mirimu okujja obbakolera obbayimbirako. Enamba yaffe ey'essimu eri 0755 32 65 55. Iganga mugere batutegekereyo ki? Nze bantegekereyo amaleewa. Emboli n'amayido. Tuli kujja ku kifo bakiyita Sugar daddy mu bitegeke. Sugar daddy. Oyagala gwe oyagala Sugar daddy by'ejjinja. Era mukombooti. Sugar daddy wali wonna. Yagala nkoko. Ekifo bakiyita Limpopo Love and Peace. Waliyo enkoko. Love and Peace wetugenda okuyimbira leero. Okuva ku kayimba akasooka. Bampalanira ipsi zange. Mazima. Bampalanira ipsi zange. Nandizinye gwe. Singa wali mazina. Nero achite tugenda. So abana ba Maama tuli mu kkubo. Tuzirumbe. Oba tusemba line ng'abasojja abajja. Teri agamba. Simba mu. Military simba mu mabega. Tugaziwe. Tashanga weekwe. Kati waliwo abagenda okugamba katashanga akakati ninkalya ne Shalom ngali bulala sokolengere Shalom. Kati ababitujja. Naye gwe ganja ni amengo mbi. Leganda be. Kanga. Babi wa Bobby. Gwe amajeka ganja ni ngamalala. Leganda erubera. Abasoga teri asiga. Ashama nempale kubi. Abasoga banana abasoga bene bafani. Ashama wanisa akati. Tasha gwe ita wano tuseti. Gwe koma wola gawa. Soko kwatemu. Kataya mweyongere mabega msasa mweyongere mabega police is a the writer tuvira wano mweyongere mabega wesike mabega tugunyume bategere nti gajja kopolo olika kiyiganga ati wetuvira wano tumalayo kansokenzi gale olumu yangu asoko jobe ojiberemu bakulaye bajja kumbuza kopolo Kopolo gwe muto gwali eyo munzigi. Taenda mbolodani. Atienda mbolodani. Taenda mbolodani. Abasoganga. Kopolo! Yo. Ashama. Ashama yakubye Ashama. Ashama yakubye dda akati kawanisikidwa. Tutambule. Tutambule. Ngo tusembe oyagala tubba ngo tusemberedde nnyo. Ganjani ame. Woyo. Kafulu. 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 Kati ogenda tula oba ntule muno nali yeni queen. Tunuze ne nyindo nkulaga. Teka ko shades. Na photo day. Ababi mojja. Abe mabeganga musirise nnyo. Kopolo. Kyekiri eyo. Kafulu. Chichi naye. Prince. Ngoli mukakamu. Ano mlala. Ashama. Mama tujja. Luku daya luku sembu. Akombo. Daya mukono kulinga ekwawa. Ama anti abadangu. Anti thank you. Negwa abasoga tebakutukubbeko.
Aye tusigala busoga. Teri kulanga kulala tusigala busoga bene. Mugenda fumbirwa busoga. Mugenda fumbirwa busoga. Nebakatasha. Yo. Ngobodo nyaga mabega. Inakweli. Wajisigazeyo. Nabiti inokuba mabega. Kwata jiwereza abema. Ye mama nge zitoweri ngomu. Esinga abantu. Ayagala kwambala mu seti. Ate njagala yogera ekyo ekisiru nga nkulikodi kano nga kanyumye nnyo. Didi kumana. Aye tugenda busoga. Yosinaje kyamuka wale eri egundi. Otunda kisebo ebyobusegu kati nalese guno mupya new model yino masobola buno gwa wachabazinga ayagala nyo zine mana kakano kalese oyagala okola ki okugoba sinzo okwagala gwe gwo musoga Kulo gambe mbiri kankutereko nakati nawe leta waya leta mwa kana kati bakaita bade kamusongola mu lusoga bakaita akakutomba mana obo kitandise olino jimaza omukira gusigala mukambwe ogwo mulega waya kakeeko yona bikuwe yona bitekeyo banyonye jino kano bakaita bade embaluka ekola mulimu kyemba embaluka wojinywanga tofudda bulunyo mukira teguyimirira kubalutu ebugo nkubira kasimu enze dokita webye emisolo wale ko gambi wali mune wefuda amadi aneko kayanga mulondo anti tola nange kagaya era kati ngenda sima gambi moyagala ne linda kano ke kafuda amadi ne kutago kano mukira tegugwa paka oyisigala omumanongo mukira guyimiride gulinga ki gulinga muti kumala dachi kamala kasima omukula yagala okupumita wano tuli Lugazi bananga ya so bwakelera tubadde tetuneerabako mulaga wa Hashim yiganga endongo gyegenda okusekera ekyo kya leero banna ndikuzongola ki alinyira wali soda zenjiri naye Fiki wagulabye nani ya tuli mu mabira wano we tuli bayitawo Mabira Forest esangibwa mu district y'e Buyukwe mu gombola ly'e Najjembe mu municipality y'e Lugazi Mabira Forest tugiyingidde tugenda Iganga kali akapande kolaba ke kambuka ku stadium eya Lugazi FC ogenda kulambula today ekisaawe kya Lugazi FC kiri eyo tuli mu Mabira then bwe tufuluma Amabira twolekere ekyalo kye bayita Kitigoma. The trees are moving. The trees are unmovable. Tuli mu lugendo lw'Iganga tujja wewe nagenda olaba video eno oba onalaba tuvuddeyo Iganga ono gwe bayita Mabira Forest. Mabira Forest kibira kyamaanyi nnyo mu ggwanga lyattu Uganda. Nategeezebwa nti kikwata kyakubiri mu bibira ebisinga obunene kyekyali kisinga naye bakisaawa wakati eyo eriyo ebyalo ng'ekyalo Waswa kiriko ebyafaayo nkuyanja omuli oluzi olw'emidumu 18 tuli mu Mabira. Mukunja abe'Iganga abatwalidde boda mpya agenda kugabira omuwagizi we boda ayimma
ayimma wamamba tekyagamba ono ye Mabira Forest alimu ebyalo bingi egombola Najjembe liri mu Mabira egombola ly'Enagojje mu Mukono North nakifumo yabeera nakifumo Mabira Forest okiyingira ogusooka n'osooka okifuluma bw'okifuluma ogwa ku kaalo amatendo akamanyiddwa nga Najjembe. Ebyafaayo bya Najjembe akwata kyakubiri mu kusaplayinga enkoko. Tuli Najjembe, ono ye Najjembe addiridde Namawojjolo yasinga osaplayinga enkoko bove Namawojjolo n'otambula obwalo obuli awo bonna Asimaika Yanja Namataba paka Lugazi n'oyingira kati wano bayita Najjembe nawo kali Mabira. Kati Najjembe we tulisaaza kakati mu lugendo lwaffe olw'okugenda Iganga. Enkoko twamaze oddozirya Namawojjolo n'obuti obulala bubwo bukyalimu, so tetugenda kuyimirira dde okweyongeza omunwe ne gye tulidde ekyatulemeddewo. So wano we bayita Najjembe, gwalaba YouTube channel yaffe n'ensufu. This is what we call Najjembe. Olaba abaana badduka embiro nga bagoba emmoroka. Ono ye Najjembe naye asangibwa mu Yukwe district, tugenda Iganga. Oyo Najjembe abakozi baabwe bati bwe bakola. Ogenda Lambula gwenywerera ku Expo TV tulambule mu lugendo lwaffe olw'Omukunja Atasera ogenda okuba endongo Iganga. Nze omwana soda kati tuba tuyingira Mabira omulundi ogwokubiri, then okuddamu omufuluma tugukira kaala kamanyikiddwa nga Kitigoma. Ono ye Najjembe kati tuba tuyingidde mu Mabira omulundi ogwokubiri. Beerako paka ngenda kutwala paka Iganga ku show, then nkukomyewo naawe odigide odulire abanaku b'oku nsi. This is Mabira Forest. Bano be baali mu mmotoka emboozi buli omu zaagala zanyumya. Oyo Musheshe Mugaba. Tuli Mabira Forest omulundi ogwokubiri. Akawewo kasufu nnyo okuzaama, akawewo kaliso kawewufu. Seeka Butulimaayo eyakoze ku kyentambula kugamba wano tuba tufuluma Mabira tuba tumufuluma wano tumuvugidde eddakiika 2 nga tuli mu kibira Mabira Forest. Kati wano tuba tukifulumye nga tukirese emabega nga twolekedde ku kaalo ak'abasiimu ke bayita Kitigoma. Nako nga wakakavaamu waliwo we batundira enkoko, nawo ngenda kulagawo kagali nekkubo lijjuddeko abantu bangi ab'enkoko. Ke kano akafokoddako nga wakava mu Mabira, nawo batundawo ebyokulya bayitawo Kitigoma. Ndowooza bw'ova Kitigoma oddawa oluguudo lwonna ngenda lukulambuuza, gwe just beerako tobaako atannaba kusubscribinga, commentinga video nyamba ogimpeere like. Ke kano akafo akalala.
ke kano akafa akalala tuba twolekere agenda kino kyekyuma ky'essukaali ekyokubiri ekiri mu Buyukwe disitulikiti nga kiri wano akalo keraliddemu erinnya ovaako nodda endiko ekyo tukyatinatina katoolo tuba tuyingidde Njeru municipality bamukubye emikwano tukyeyongerayo n'olugendo lwaffe katolo tuyingira ku Nairo wano we bayita Nairo tuyingidde ku Nairo bwe tuva ku Nairo tusale the new bridge bwe tusala the new bridge twoleke tuyingire Busoga mu kingdom ya Kyabazinga Isaife ne ine bantu agenda otongozi wagenda kuza omwezi 18 wano we bayita ku Nairo kiri ekikubo kyolaba kiddeeri kyekidda ekayunga tulega tuti tugenda ku lupya ekyo kyekidda ekayunga ekyo kyolaba kidda kayunga kati kiri ekiri wansi kidda ku lutindo olukadde kiri kidda ku lutindo olukadde eyitayo mmotoka nababigere eyitayo boda nababigere eyo ku lutindo olukadde then eno gye tugenda lwe lutindo olupya the new bridge olwo olutindo olupya teruyitwako boda boda ab'ebigere baba preservingirawo we bayita naye wa boda boda todaaga kuyita ku the new bridge bagenda kukukwata bakuggyeko sente oba essimu oba empiki bagitwale ogenda kuyiga olugendo lw'Limpompo lwo terugenda kukusala mutaayi eno gye bayita the new bridge eyawula Buganda ku Busoga eyawula ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne ise bantu Gaburana Diope owokuna kiri ekitulega tuti tugenda wali wakati bano tugenda nabo ekyo kyolaba kyekigenda paka Mbiko Nyenga paka wansi eyo Katosibwa Nkoko Njeru kati wano bayita the source of the Nyayo tebaagalawo kamera ngenda kukwata nga tumaze oyitawo eno lwe bayita the new bridge lwe bayita the new bridge olutindo oluyaka Abasoga nga bwe baluyita luno lwe lutindo oluyaka galige mazzi luli eri lwe lutindo olukadde olisaize luyitako bodaboda zokka kati lwolweri ye train olweri lwe lwa train side zere eyitawo n'ababoda naye waboda atokkirizibwa kuyitako ng'ovuga. This is the new bridge olutindo oluyaka kati olwo tuli mu kibuga Jinja ekya Meya Kasolo muna NUP kati bwe tuvaana eno tusibira wali e Nalufeenya side zawali bayita Nalufeenya side zawali kati bwe tuvaana eno tudda ku Amber Court Nalufeenya eri side zi awo komera lyali lyamaanyi eryo ngensi eritya Nalufeenya ali wansasage nnyo omulaba kati wali awo miti olina okulambula tuli mu Jinja twayingidde dda Jinja tuli wa ise bantu nga tuli mu lugendo lwaffe olw'Iganga okitegeera kati togenda kudda eri mu tawuni Jinja ogenda kusala ngo ogenda kulega bulezi eri wano erawundi y'Ejjinja awe bayita ku Amber Court yeeyo
kino kyekidda mu kibuga mu tawuni wakati mu tawuni mu Jinja mu tawuni kati wano yeYiganga tudda Iganga we are for the going genda kulambula munywanyi gwe beerako be here or be nowhere. Tudda Iganga watabaita kubiri wano si kubiri wano kubiri kino kidda kamuli ekyo kidda kamuli naye bere tugenda genda nakyo ekyekamuli ewa Kadaaga netugenda Iganga era tudde eno wano wali petrol station y'omukulu Nandala Mafaabi oba yeri eyawansi leka yeri eyawansi wano tuba tukkirira Iganga tuba tukkiridde Iganga rapompo Zinga asulako eri ekamuli eri olubiri engodde kale olubiri wano bayitawo Bugembe tuli mu kkubo tujja giri waggulu ogenda kwetegereza nnyo olaba oli eri ku lusozi waggulu mbadde nakwala kakira nga mugita kakira eri maaso nammwe kino eno billboard ku kipande waba mukunja ogenda kungulira ki ogenda kungulira yaki tuli Bugembe bagiyise wano we wali essomero baliyita Busoga Mwiri College essomero eryabafaayo kyekyo ekikubo ekidda ku Busoga Mwiri College kiri side zeyo kati wano wali erya Madivani College yeyo ewairaka eyo twatwolekedde wali wansi yekakira fakitole y'ebikajjo wansi wali wetukkirira ey'omukulu amanyikiddwa nga Madivani tugenda kukulagako ne babuyita bu airport oba abakulu abamanyikiddwa nga abakozi eno tebayita Iganga Road kati abasoga abava Iganga mumanyiwo abava Bugiri mumanyiwo abava Kaliro mumanyiwo abava Mayuge namwe mumanyiwo kati ekyo ekikubo kyekidda ku factory ya sukaali emanyikiddwa nga Kachira ey'omukulu amanyikiddwa nga Madvan Kachira Sugar Kachira Sugar awo eri ku Iganga Road eyo wanyirira eryo banka eryo buli kimu sajja yabazimbirayo buli kimu ekyo yazimba ekibuga kyeyo
yazimba ensi ye eyo. Gaga abakozi ba Madivani babeerawo ne bajooga ekakira bali awo. Olimba wasomerawo? Nze nasomerawo ku Namagungu. Manji waliyo. Yasomera ku Namubiru Aida. Enviri zikulinga miyayu. Wasomerawo. Kuwayo essomero nze ndyerabidde erinnya ndiruddawo. Yasomera ku Namagungu. Naye ye mukazi. Ngira Magamaga. Ekyo kye kikuba ekidde Namaganga. Namaganga Litacha gye yayimba. Wano bayitawo Magamaga. Magamaga Litacha agamba nali ndi mu taxi ndi kujja kwaidinda. Muwala yangira mu wakati kaza Maganga. Magamaga we wali ne awaloka agundi kalinga ka bamaje basomesezaawo abamaje. Ame school eri awo munnange waggulu eyo kali Magamaga. Tuli Magamaga. Tulina okutwala paka we tunayingira eIganga paka ku Lipompo. Ero nina ttaka ly'amagye oyo nakasooli w'amagye. Nakasooli w'amagye ali fenced. Magamaga nali ndi mu taxi nze ndi kujja kwaidinda. Muwala ayangiramu bagadigadde awo Maganga. Yo ne bwompita eso Magamaga yayimbako balance the board. Magamaga tauni ye Magamaga. Magamaga niwe size yange mwana muwala iwe sandula nze tondekangawo. Yoyo brother ne yayimba. Nasombagako kageera takuna amagi. Waliwo omulala bamuyita Kimunana. Osina ne bano bamumanyi. Kimunana omumanyi. Ne ku TikTok yakuba n'agamba gundi tenda kumana bitange maako. Yoyo. Wenetinga yotonkoba. Nemanyayo Kadabada. Nemanyayo Yazo. Nga bawangalira ddala eno. Ate Prince Isaac. Wangalira eno naawe ali waffe ku Buganda akuba kyeyo. Ali ku kyeyo. Wetwagala. Yoli Prince Isaac alina ekyenki mulinga eggolo. Sembe za menyi. Terera mu kamera oli wammwe naawe. Abalangweke idindo kye. Bwabeere waffe yeeyagalirayo. Kati ali waabwe muyeko. Wammwe wabookya future husband. Aye baba naawe. Husband bijiddemu bwa. Bwaniga toyenda omunega. Musita we are for the coming aba Musita ngomanye Musita eyo Musita primary katugenda mu town ke Musita ko mwana we Musita nego buli wamu wabo tata wange bazokulaga nti oli musobe tatoyina kupanda tata wange akatawuni ke Musita tuyingidde akatawuni ke Musita. So Musita ali mu Mayuge district waliwo essajja lyopositinga ne leero kweriri ne leero kwali era naagala n'okugamba nti kati omyutinze bameka. Mbuuze oba Prince yamulabye. Ita akatawuni akebulanga kali ku Iganga Road akatawuni kebulanga nga ke kalimu mukunzigulira akawo malona mbuza ku bantu bange
Akebulanga ke kalimu abayimbi b'ebusoga aba celebrity ab'amaanyi ng'omukulu amanyikiddwa nga Mento Niras. Nani? Shalom Ras. Tuli Bulanga. Tuli Bulanga. Akatawuni ke Bulanga. Police ali kujja. Ule police afulumye. Abazzukulu nti nalambula Bulanga. Tulina n'otambulamuko emmotoka tugirese ku kkubo tulambule nako akatundu ke bayita Bulanga kyekigenda mu maaso tulabe embeera nga bw'enaatambula. Kale mwanguwe asooka Nexus mu mafuta mwenyewe. Tuli mu kibuga Iganga. Enino na maroko ba okujja we kimoroka kya. Twala. Abali tubeera. Omukunja Atasera mukana gumbedeko musalangako kabayenge nebeerirako lunaku lwefundete bugeza luzikako mutwalangako ebukuulire benda bako bukyala bwange obulina omubiri obwafako mumulekangane ku ntana ne butuukako amajenga agamukalekangane gakuumako sikulwa baseze ebibumba babitwalako abali bembuto abakazi mubakeberangako abali bembuto shibona kuberangako atalina kuyaasibagerangako katishati kamanchester mukateekangako kubanga abaseno mwe babakubye naye nga kirikika Iganga ali mukatebe nsanyusa obalanga nsanyusa tuli mukuba tujja kaseera kambalu tugenda basala embalu tubalike mukasala gundi jaye ekikalu kwe basala tayiri nawe todduka kina tukuddemu tetwagala kina twagala mbalu timukijambiya terikirita tukozesa kamba akalubeti kutambazi teka wali empale otubuulire toli mukomole toli mulokole toli munyangole toli wamandule oli wawembule abange pulo Iganga limpopo abana ba Arsenal jinde mudije waina put the tune tugende yangu ajinde mu sanso mara masabra okay Omukunja Atasera wilagwe jari jibya tuli mukuba tujja tarakola wanika furaka tujja akati abali tujja ali mukatebe afemu mubagambe tujja tarakola wanika furaka tujja akati abali tujja ali mukatebe kafe tujikuba kikola kyokufuyisa ye urination avuga ku kkubo lyonna aba irrigation alwanyisa enguzi oyo yesewanya nation omukazi ayogere nnyo purification minisita ow'amabuga okusasirration awomerwa omukyere circumcision kabaka w'okutisetisa kabandi rumination wumula mirembe kasirye foundation mwekasire nyohekefotosefedation nyumiwanya ekibuga kino Iganga nation lwakuba fitine okwewala nation negadonyigo basine Omukunja nation nenabakaninde 2026 election akabiri ka 2026 election akalulu ka 2026 election twambale mpule mu debyo bobi wa election
bwe basala tayiri nawe totukakira tukuddemu tetwagalagira nakwagala mbalu timu kijambiya teri kirita tukozesa kamba akaba ekikuta amazzi teeka wali empale maneja wali empale teeka wali empale alagawo ono teeka wali empale otubuulire toli mukomole toli munyankole toli mukomole oli mukomole oli si mukomole ono mukomole ono si mukomole ono mukomole ono si mukomole oli munyankole oli si munyankole maneja mukomole naye si mukomole maneja si baba tulimo kuba tunjaga bakoba bawanika enfulanga tunja akati ababi tunja ali mu katebe kafemu kati tuyingidde ekibuga kiwambe mu bagamba bayingidde tuyingidde kati tuyingidde ekibuga kiwambe mu bagamba bayingidde sasimujema kingishiba kwata kuturika gamba kasera kambalu nachi pulo nsansobola babana be'Iganga bannange mwebalire ddala tubeereramu next tune wano twogera obusobo tukabajeno ku kitabe kyaffe nalufeenya kikoleko bakakuma sente Omukunja Atasera ndukabanapa ne bafeesa tukuba wetange tukuba Okunja genda kulira mugeso nina okuvimba bukunja ulire muddo ebiranisi abaana baseno wali military general tobazi mission nalina mission banyima attention lukaga ye mission batade kwa attention nakola decision pollution corruption and transformation of gamba tebuda w'abantu akyuda education ensi ekuligana olulwa education okwana nako bwanda kumitwe communication tebibadde byakusangiramu kubadde ku accusation yajja Kampala ng'anoonya communication osula ku civil tewalina compensation duniya yakunyiga katonda eyinganga nation muzeyi nakugumya mbu ensi eno okulebera nation akwekikama kendeza obujja nation kakkanamu naawe ensi tekwemazaamu eshoni ekiriba ekikyoka bwobeddiwa nekifuna nation ahujja bulesi nomaani kali nakikwe tukuba tuli balikatwesa obusuku Omukunja nenabulira mugeso nina okuvimba Omukunja ulira njagala okwanika ekiramo kyendirekawo ebintu by'obwerere mu nsi byaggwamu byemanyirire omufuna omala kussaamu ebintu by'obwerere Iganga byaggwayo byemanyirire omufuna omala kussaamu bwefuna sente ebadina okujoogamu abagagga abalabi eno gye batuulamu ebintu by'obwerere eno byaggwayo byemanyirire omufuna omala kussaamu ng'obaako katono toyinga nnyo naye batukuba bamanyire okusekerera kakati akadde kansange mbasazeeko sansombala babanamama tete nnyo ebintu by'obwerere mu nsi byaggwamu byemanyirire omufuna omala kussaamu bwefuna sente mbadina okujoogamu tereka saki bwendifa ate basesiikemu bwebikubadde emanyirire mukangamu osango kibwembakozawo ngotunulamu okwevuga nga sinaze magundi ndekaamu zimba eyo bwogenda bamukingobemu ogaana okuwasaasalawo nyumirwengamu nvaako tonvuma nze manyi bwenfunamu osanga sibye enviiri zange tonsongamu ne Yesu bwe tusinza ezize zaali mpaavumu bw'Omukunja sente za kitaawe zaalimu naawe owuwo omutaafu aveewo oziddemu onyebonye nnyo essuubi lyali limpeddemu na buli ekintawanya ku nsi n'ekikowamu enseno yavaamu gundi n'ambeereramu enseno yavaamu gundi n'ambeereramu tevala basaba lugirumwera tufugemu tukuba tuli babeka twolesa obusuku gano nga lyemanyiivu Omukunja genda kulira mugeso nina okuvimba Omukunja kulira emuddo kulira buli muntu ku nsi alinayo gw'atayagala buli muntu ku nsi alinayo gw'atayagala maneja nkakasa naawe olina gw'otayagala ate si musango okubeera ne gw'otayagala kuba ne gw'otayagala naye alinayo gw'atayagala ebyaddala nange ninayo byesiyagala ng'ate ebyaddala nabeera tebanjagala ebyaddala abaana be'Iganga mbaagala ebyaddala abaana be'Iganga tugende maaso DJ wange nesaako ke wikoso
Bangami Maama Limpopo bambi Maama naye tuni wallahi mullo Maama Limpopo abagala Maama Limpopo n'Iganga yonna fraternity yadde nakayimba sabula tudduke ttaano Yeah.
takyuka mama takyuka alisigala mama ayinza okubanga mwavu gomesi yandimangalire ye mama sirikaomali mwana kale yandibanga teyasoma ngera n'oluzungu talumanyi kasita gwe wasomako mama ayinza okubanga mumpi n'okumulagako mubanna kuswaza tomwekana bambi kale yandibanga mulema ngera tambula goma yeyazala gwe yakangasako mama akwakeketuye batakoyinza n'omwerabira mwakamulambanga tumuwulizako banakutibukana bikazi mu Kampala mama walikeri bandi banyo mama balibo bakyuka naye gwe tokyuka omusana kakubake kubake tonye mama takyuka emikwano gitumatira mu masanyu agasibu we gajja bakyuka mama takyuka alisiga bambi oyeyaviba mama amanye bulumi bwa mama mukwano sori owange yandekawo naera pekikuba yandekawo mama wange nagenda ngakyali bebi nemunonya mukolere mukukyejo nga ndaba malalo ekyakuba bwetyo munsi banange buli alina mama tomusanyisa ababafiru love you so much mwana mpulira ennaku tokaddemu kumu okay thank you okay rewind that tema bamama rewind buli alina mama katugikube mama iganga mama iganga mama limbolo mama wendeka woshiba wange nogenda maseya kukuba eddogo nekunonya kukolere mukukyejo kandaba malalo banange nenjakula bwetyo munsi nekyokunsirisiyonansi kale buli alina mama situke tubinuke tubyekole olwomukwano gwa mama mamitalinga bani takyuka nawatali senta kumatalinga bano banange alisigala mama wakeketonye kali watala nnyo mama balingo bakyuka naye ate takyuka omusana akagwake kubaketonye mama takyuka ekikono gitumatira mu masanyu erizibu werijja bakyuka mama takyuka alisigala mama ayinza okubanga mwavu gomesi yandibangaliremu ye mama akale yandibanga teyasoma ngera n'oluzungu talumanyi kasita gwe wasoma mugalo kale yandibanga namumpi manokokomobanakuswaza tomwekana bambi ayinza okubanga mulema egatambulago yeyazalako yakangazaku oyinza n'omwerabira mwakamulamba nga tomuwulizako batango kitukana bikaze yikanga mama walekeri bambi wakale nnyo mama balimbo bakyuka naye kwetokyuka omusana kakoke kubaketonye emikono gitumatira mu masanyu erizimu erijja bakyuka naye mama takyuka alisigala mama ababalina bambi mama zibiramuku mama zibiramuku mama zibiramuku katono katono mama mama mama
Love you, Mampalanira Ipsiza. Nandi tukumeche, jagala basi ula balungi bana. Tuzinemu. Timu ganja neriwa tuzinemu Mampalanira Ipsiza. Waliwa balina mko Ipsi. Ipsi tukumemu. Leta wano Ipsiza. Asokazi lete. Mwajia mkwatiri babi esimiye. Mampalanira Ipsiza. DJ set. Kasha jafu mama kulo kasha yamu. Ono weyiganga. Ono wey achikirinde beyiganga. Tufunayo achikirinde abeyidinda. Shalom leta waneze jinja. Shalom leta ipisize jinja. Babi jangu amalete jinja. Babi jangu. Babi yangu mumulete ulezi mwangu aizo ufata natuka kweli. Sabula DJ. Oweyiganga yasize oba oweyejinja. Wangi abantu beyiganga ngamusaliriza. Oweyiganga one more time DJ. Daba abantu beno babasaliriza. Sifo no banange mukirize bana ba mama neyanzanyo neyanzenge mwebale kujja kubeerawo ntegeezeddwa nti waliwo memba waffe ow'amaanyi bambi yafunye akisidenti mukama n'amututwalako obulamu bwe butyo bwe tutambuliramu era tusobola naffe obanga tuli wano ne baga nti egundi bwe tubadde tuli naye wali mu limpopo nga tunyumirwa mukama akoze
bamusabe Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe n'abasigaddewo omwana Mukama abagumye. Mwebale nnyo okujja ne kubeerawo, mwebale kutuga kyammeeza. Nsanyuse nnyo bakama bange abeeyo mwenna n'abeeyo mwenna, nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala. Banange ffe ndabika mbagyeeko engalo, sifo magye g'amaanyi. Omwana bamuzaala eno Iganga naye ng'abeera Kampala, yabadde yagenda ku masipite naye nga muyimbi. So nze mbatadde naye ndinjekkiriza sifo olw'okuba nti azaalimu eno n'abeera ng'ayiribira Iganga. Kiba kibi nnyo ttaano n'engenda nga tabaddemu ne wekabakamu. Mukama Katonda abankumira abalungi. Wanasiya Naomi wazikiriza akaseera kano kennyini twebaze maddamu Limpompo olw'okubeera nga wali naffe nnyo olunaku olwaleero era nga Export TV to the world.